Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Alo, Halo, yebale ssebo. Nze bampita Mukunja wa Beat Fama. Eh, mwami Mukunja, gyebale emirimu taata. Kale ssebo. Eh, Eh, ah, mukama kubanga kizibu nnyo okunoonyereza ebbanga nga nabye njagala onzuulireko. Ah, nga wendi ssebo, kizibu ki? Kaakati nina Mukunja, nina mutabani wange omukulu gwe nasookerako okuzaala, bamuyita Ssenfuka. Aha. Ssenfuka nfuukidde ebbereje naye nga njagala kukakasa. Ayagala kubba kibanja. Aha, Ssenfuka ono maama we ye mulala naye nagera ne mpasa maama we muto. Kaakati Ssenfuka ono bwe yamera ekirevu yasala alowooza asajja kulanya kuba ye maama we w'emitiyana. Maama we abeera Mitiyana. Naye kaakati bwe ŋŋenda ne mmulaga maama we omuto. Ssenfuka baŋŋamba alina bw'agenda amatumbi budde nga simanyi Ssenfuka simanyi kyanjagala mwana wange wa mu ntumbwe. Maama we oli oyo gw'ogamba abeera wa? Abeera eno Kyengera. Naye balina bye baŋŋamba nti Ssenfuka ono ajja wagenda ewa maama we omuto alina ebintu nti byaleeta kakati atandika otya okuleeta ebirabolabo ewaka nga nze siriiwo. Kati kyembuusa ani yamulagawo ewa maama we omuto? Nze namulagawo, twayitirawo obuyitizi, twali tulina gye tuva ne ŋŋamba kankulabeko wano ne wano ewa maama wo olabewo. Naye Ssenfuka ate lwaki agendayo nga nze sitegedde? Njagala nkakase waliwo enkwatagana ki? Maama we, maama we naye aba maama we asobola okugendayo nga toliiko. N'asulayo nga simugabye omwana omukulu. Ali mu myaka ng'emeka? Omwana ayingidde emyaka 19 kati ekitono ennyo. 19. Kati obadde ogamba tukole ki? Mbadde njagala tulabe oba balina enkwatagana eri awo ey'omuggundu. Maama w'omuto y'ani? Ye Maayi. Naye njagala mmanye ddala ki ekigenda mu maaso ye ne maama we Maayi omuto. Kakati gwe oli luddawo essaawa eno? Essaawa zino ndi wano Mityana okumpi ne Emirates Hotel. Naki? Ndi wano okumpi ne Mityana Emirates Hotel wano wendi wano wennyini. Ssebo. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale, noonyereza ku nsonga enjagala nkimanye mukadde wange. Kale. Eno essimu gye wampadde yaani? Ya Ssenfuka, ya Maayi? Essimu ya Maayi. Ya Maayi? Ssebo. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale muzeeyi. Hello. Maayi. Yes. Webase. Nani? Yeah. Maama. Ate ani akunyiizizza obusungu bwaki? Ani? Nze Ssenfuka wano. Mama, sinyuka leeti. Onyuka leeti? Onyuse ssaawa mmeka? 11. Omwami agamba ki? Owa. Owa. Owuwo. Ogamba olina embaga gye waliko. Olina embaga gye waliko. Kyogamba nina kumala kubeera ku mbaga. Anti omuntu ng'embaga gibaddeko gw'obuuza omwami. Ki ekiriwo? Ndiwo. Wangoba? Oyogereze muli mbadde nga sikubira simu yange nkulaba oyiseewo salaamu ogenda mu bwamwe nga togikwata maaniina. Bannaye ate komaaniina avudde wa? Anti bwenzi bwe bukuvumya. Obuki? Bwenzi. Kaakati naye obadde ng'onkubisa simu ki? Bambi ndowooza mba sigirabya bulabi. Kati wali oŋŋamba kikimbuulire kati kigwe. Nedda, wangobera ddala ebya ddala oba? Tonkema. Ntidde, walabika waliwo omuntu awo akuli okumpi. Ataano tewali, nina baana, baana bali mu ddiiro. Baawo ateekwa okuba waali. Ani? Baawo. Kubagambako nti ndi mufumbo? Baŋŋamba mbu simanyi olina omwami bamuyita ani? Ani simanyi. Yani? Mbu ye bbaawo. Simumanyi. Naye ali kwegaana mu maaso ga Katonda. Nno neegaane, tebwe mba simumanyi, mba simumanyi. Oba tuneddamuko ddi? Kale kiwulire, tumwafuuka bayaaye ne tubeesonyiwa. Naye nze siri muyaaye. Ayi. Nakolako ekintu ky'obuyaaye kyonna? Ate kasita ositula nga nkulaba. Eh, eriyo obuyaaye obusinga obwo. Nasitulaani? Ate nze mba mumanyi nti ono bamuyita bulungi, naye kasita nkusanga awantu. Labika nali ne maama w'abaana. Ayi. Munene muwanvu bwati, bwati. Ono yalinga nnyoko akuzaala. Yali mukulu, eh? Oba nali ne ssenga watusanga mututteko out. Ng'omutwala mu loogi. Kati ate gwe muloogi wali onoonyaayo ki? Nze nali ntudde mu bbaala, naye eriko loogi n'ompitako. N'omukazi nga mukulu. Aa, kirabika jjajja ali agala kugula loogi ezo. Ŋŋamba ono ne bajjajjaabe kati abasitula. Kati nonkyawa. Sirwanira musajja. Kati wanta ebyaddala nange nkute. Ebyakajjanja, waliwo obubooda gwentuma mu tawuni, azize obudda gwe mbadde nyize adanzukusiza n'okufuza okusa. Waliwo munfunire akaveera akamale kutumako. Kale. Kale endobeso ndowooza mugiwulidde mu omwana ye ekintu alabika akikubye massive. Akikubye buswaziifu. Naye oba buswavu. Kubanga naye ddala n'ozaala omwana n'abeera ng'asoberera nnyina bw'atyo. Anti kati abasajja temuyinze kwagala bakazi, baana bamwe balina kwagala. Bwe kiba kyagwenyuka ne webaba nga si wa myaka gye. Kubanga omwana alaba size nga ye, naye taata lwaki otuyingirira? Lwokitegeera nti ekyana jo sigga okizaala, onookitwalirawo ku DNA. Nti lwaki? Omwana asoberera maama we. Ayinza okuba ayagala kwezaala. Oba kibbirira ebiyaga oba ngala kuddamu kwezaala. N'omuyita n'omugamba. Mugamba, mutabani, nakuzaala, tosobola kuddamu kwezaala. Mpa ku nnyoko. Endobeso mugiwulidde, mwana kikubye massive. Ah, ah. Tokiwaana nnyo naawe, tekyetaagisa. Nkwasiza taata. Bulungi sebo, satan sebo. Agamba atya Nakatya n'Amosi? Bulungi, Tulikirya. ssebo. Tulikirya. Ambasada wa B2C Rashidi Soje Nateete. Taata talina kyakukola, omwana ebintu yabirya, kati taata yeebereremu nga ye omusajja. Waliwo nno nno okugendayo ate omwana n'akukiza ensumika nga taata bulijjo okankana. Anti wulira. Bukankanya. Firimu. Hey. Oba omukazi bwakulangira nga taata Kasuli, lwaki obeera toberekera ttone? Mwasuze mutya mukunja Nakacwa n'Amooti? Maama omwana teyeepimbira, asituliramu bajjajjaabwe n'asituliramu ne bamaama be. Oh, ono timbatoola adi eri mwami gwe tolina mukyala awaka. Eh, oyo asamba gwa nsimbi, atwaliramu n'abaana bazaala. Osaaga nno, omwana asitula bulungi nnyo. Abasimusima bali kuweereza Ssennoga, ebitabo bya kitaawe yabisoma dda, naye abakyala naffe bane tufune ku nsonyi. Maama n'obagattikanga gattika obutogo kyennyo. O ono maama Linda ekawuko. Ate temwalwala akasagazi? Ah, leka leka naawe. Oyo omukazi muyaaye. Eh? Mukunja. Wangi. Kagwa Mustafa, ndi bamunanika. Omwana watuka okwetimira mu bigere bya taata. Hey. Taata alabika ali naye asuuse okusitula obwana obuto. Okakasa? Kagwa Mustafa, ndi bamunanika mu. Webale. Amaoti, Mukunja ne Nakacwa, mwasuze mutya? Ekyo nkiyita bakazi bakulu buteewa bitiibwa. Gwe omwana gw'omanyi nti mwana wa bbaawo, naawe aba mwana wo, nga lwaki okera ku makya n'omweyambulya nakugamba nti nkwagala, naawe n'ogamba nange nkwagala? Mwebale tuweereza, nze bamasweke mutongo kikatunda amanda. N'otuuka nagamba nti maama amasaati galiwa, era n'ogamulaga gye gali. Luno nno. Abasimusi mwebale kuweereza, nze Fiyo nebulenga. Aha, oyo omukazi naye tatudde. Kale ayinza atya okwagala omwana wa bbaawe ne bw'aba si yamuzaala, era abanga mutabani we? Banange abakazi twewummuzeeko, naye tuswala.